Right, ku Point Media UG nate tubatuuse okugezaako okulaba ntukutuusaako amawulire gonna gonna nga bagagenda maaso mu kisaawe ky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda. Likinga, subscribinga, sharinga, commentinga tusobole okuba nti nno tutambulira wamu nga bulijjo. Olunaku olw'ejjo Paalamenti y'eggwanga erya Uganda oluvannyuma lwa wiiki eziwererako ddala nga bbiri abukyanga Eva Eggulu yazzeemu okuba nti nno etuula ebiro ebintu bingi nnyo ebyasobodde okuba nti nno bibeeramu. Wabula omubaka amanyikiddwako nga Aliyoni Odria York ng'ono ennaku zino oba ensangi zino ayeegulidde nnyo erinnya mu Bannayuganda oluvannyuma lw'okuba nti nno ekisookera dda yali ku ttiimu oba ali ku ttiimu ya Honorable Theodore Ssekikubo yagenda maaso n'okuŋŋaanya emikono egya Essential Motion okuggyako Honorable Mathias Mpoga wamu ne bakomishona ba NRM abalala abasatu abeegabanya akawumbi akamu emmiliyoni 7. Omukulu ono n'olunaku olw'ejjo yazzeemu okulabikirako okufulu ya Paalamenti era nga ku mulundi guno yagenze maaso okwambalira Speaker Anita Among newankuba desi yabadde ali mu kukwasaganya Paalamenti mu kiseera ekyo. Speaker ensangi zino obukyanga Bannayuganda bavaayo okuba nti nno oboolyawo bamanya ebiki byagenda maaso n'okuba nti nno akola bukyabaddukanyamu Paalamenti. Ensangi zino abadde tagenda maaso n'okuba nti nno akiikiriramu Paalamenti oba agikulemberamu. Wabula Deputy Speaker Right Honorable Thomas Tahebwa yagenze maaso okuba nti nno akola omulimu ogwo n'olunaku olw'ejjo. Kakati nno Aliyoni York Odria omubaka ono yagenze maaso okunyiga ennyindo ya Speaker ng'ategeeza nti ono ali mu kwewala ababaka newankubadde we bali eggulu yabategeeza nti nno amanyanga gaabwe ensonga za Essential Motion agenda kuba azikwasaganya ku floor ya Paalamenti nga bakomyewo mu Kampala. Wabula ali mu kubeewala lwaki? Ensonga zino zonna zonna tugenda kuba twongera okuzekenneenya okulaba kiki ekiri mu kugenda maaso era omubaka ono kiki kyagenda maaso n'okuba nti n'agamba katusooke tufune akatambi kano katono nnyo ak'omubaka ono n'oluvannyuma kamu ku kamu tulyoke tukomewo okuanalyzinga ebyo byagenze maaso n'okuba nti nno ayogerako. Honorable Speaker, it must be in record that the 168 members of Parliament 186, pardon me, the 186 members of Parliament who appended their signatures represent constituencies. And I want to give you guarantee to this House that each one of us has a minimum of eligible voters of 25,000. And if you check the 186, that's equivalent of about 4.6 million voters in this country who can determine a vote of a president. Honorable Speaker, we are begging for your indulgence to be on record. Our petition, which has met all the conditions, cannot be rubbished the way the Speaker is trying to do. If she wants to rubbish it, it shouldn't be in a manner of writing to us. The petition has met all conditions to be put on the order paper and we debate it. Why is it not being debated? We are not 100% sure that we are going to win. But we need a debate. We want to be heard. Why are you not being neutral? What is the problem with the Speaker Anita Among? We demand for our petition to be heard on this floor of Parliament. You are not going to let down Ugandans. You are not going to let down the institution of Parliament in this country. You are not going to do this. We are not ready to witness this in history. If you buy to be part of it, I am sorry for you, Right Honourable Speaker. Leave it to the one, because we're in Igulu. The Speaker Anita Among made it clear that don't bring your manyanga here. We shall handle your matter in Parliament in Kampala. Where is she today? We've been waiting to face her here. Where is she? Why is she running away? We need this matter to be debated. We need this matter to be debated. Thank you, Honorable. I rest my case. Thank you. And now, we are monitoring closing. We are not about to give up. Thank you. Kakati omubaka ono Aliyoni York Odria Bannayuganda bangi nnyo baagala okumanya baayaani era lwaki ensangi zino agenda maaso n'okuteekawo obunkenke obwenkaniddaawo nga yemutumulabye mu katambi ako. Wabula guno si gwe mulundi ogusoose nga bwe nkutegeezezza nti ensangi zino abadde yeegulira nnyo erinnya mu Bannayuganda oluvannyuma lw'okuba nti nno anyigiriza era akola ku ezo ensonga ezigenda maaso n'okuba nti nno zibaluma ensonga ezibakwatako era nga mu biseera ebiyiseeko emabega agenze maaso okwogera ekimukwebye ebiki
kya sembye yonga wakanya echa regional parliamentary sittings ngategeza anti kineno kigenda kuba kitwala sente yomwi womusola atenga te kinago kiyamba okujjako abo abagenda okuba nti no bakifunamo okulya sente atena okutwala sente yomwi womusolo omukulu ono era neje buvuddeko ku nsonga eno yenyini nyini eya sensha motion yagenda maso na saba speaker Anita Among mubunkenke obwe kitalo abelenga ali nyuto abelenga teye kubira ruda ababalemu amagezi lwansonga nti ensonga yabwe yamala okuyita mu nsonga nga bezino okubanti no zitambula ateera ne kusalawo ku omulamuzi omulamuzi yagena maso n'okutegeeza nti no akasimo kanene aka service award tekaina buzibu bonna bonna era omukulu ono yayimirira ku floor ya parliament n'ategeeza nti ebyo tebiri nawe bikwatira ku sensha motion era ebyali mu koti tebiri nawe bikwatira kwebyo bigenda maso mu parliamenti n'olw'ensonga eno n'asaba speaker Anita Among era abere nito ensonga azikwasaganye nga bw'alina okuba nti nno azikwasaganya bulungi nnyo kakati nno ku nsonga eyo y'emu yennyini nnyini eya kkooti mujja kujjukira nti nno mu mwaka gwa 2022 ndowooza gwali mwezi gwa May onoyobozaake Francis Butebi nga speaker Anita Among yali amulinako obuzibu yagobebwa mu kakiiko aka parliamentary commission wabula ahonoyobozaake n'atwala omusango ogwo mu kkooti kakati nno omusango gwe gwava mu kkooti nga onoyobozaake Francis amaze okuguwangula yagendera ddala maaso okulagira nti nno bamuzzeemu amu office y'owa parliamentary commissioner ava ku ludda oluvuganya gavumenti wabula speaker Anita Among kineno yagenda maaso okukigaana era okukakana ng'ajeemedde ebiragiro bya kkooti kakati olunaku olw'ejja ebimu ku ebyo Allion York Odrey yagenze maaso okuba nti naayogerako yagenze maaso n'alaga butya speaker bwe yeekubidde oludda ekintu ekitasaanidde kuba nti nno kibeera era ng'agamba nti ku mulundi guli ku nsonga eya honorable speaker yajeemera ebiragiro bya kkooti era n'agaana okukola ekyo ekyali kyetaagisa okuzza honorable zaake mu parliamentary commission awamu ne kubwa commissioner ava ku ludda oluvuganya government kyokka ate saawa zino ye speaker y'omu agamba nti nno ku nsonga eya service award ku nsonga ekwata ku masasi mpuga Solomon Sirwanyi Prosa akampulira wamu ne Esther Afoyochan ate bo mbu babeerenga bawa kkooti ekitiibwa era baleme kukola kusalawo kwonna kwonna kulala oba kunoonyereza kwonna kwonna kulala kugenda kuba nti nno kukontana n'ebyo kkooti byagenze maaso n'okuba nti nno esalawo omukulu Allion York Odrey yagenze maaso n'ayogera bw'ati with proper interpretation of various court rulings take an example of one of Zaake where court ruled that Zaake should be reinstated into the parliamentary commission. It is this same parliament led by Anita Among who disrespected the court ruling and locked him out until date. It is this same parliament that is going into contempt of the rules and procedure of parliament of Uganda. Allion York Odrey agamba nti ku nsonga ya Zaake speaker yawa ensalawo ndala oba oliawo olw'okuba ye kennyini kyali kimukwatako era okuvaayo okutegeeza nti nno ahonoyobozaake ng'engeri gyali yamutyobodde tajja kumuzza mu kakiiko ako wabula okusinziira ku ebyo ate ebyategeerekako emyezi nga 8 emabega kyabala ne kizuuka nti oba oliawo ahonoyobozaake baamugoba mu parliamentary commission nga yagezaako okuba nti n'abalemesa okukola ddiiru zaabwe ez'enjawulo ezimenya amateeka nga bwe tuzze tubiraba nga bigenda bizuulwa ku mikutu emitimbagano mu kaseera ak'enjawulo kakati era nga tukyali ku court ruling eyo y'emu eyasobodde okuba nti nno eweebwayo omulamuzi Singazi ku nsonga ya Mathiasi Mpuuga n'abalala abakawumbi akamu miliyoni 7 nga service award Allion York Odrey agenda maaso okwemulugunya ng'agamba nti our motion didn't talk about the service award only. We have various grounds. We have grounds of misconduct. We have grounds of insane brain, incompetence and insanity. When you look at the service award, it wasn't one of the grounds or pillars of our petition. Therefore, the court ruling on service award can't deny a ruling to bring down or rubbish our petition. Okusinziira ku mukulu ono, agamba nti newankubadde ensonga ya service award eyasinga okukyaka ennyo oba okuganza ennyo mu Bannayuganda, wabula si y'emu ku eyo enkulu. Mu petition yabwe oba mu sensha motion yabwe gye bali bagenze maaso n'okuba nti nno bateekayo ku kakiiko kano aka parliamentary commission okusinziira ku Allion
Audrey York agamba nti ensonga nyingi nnyo ze baali beemulugunyako ku kakiiko kano, nga obutakola mirimu bulungi, abamu ku bbonga tebategeerekeka, okweyisa obubi awamu n'ebintu ebirala. Kyokka ate kkooti we yakoze okusalawo Speaker Anita Among ekyo n'akibuukira mangu nnyo okkakana nga asazizzaamu era ayagala kusuula Essential Motion emabbali. Wabula aliyo New York Audrey agamba nti wabanga Speaker Anita Among ayagala kuba nti n'akola ekyo yandibadde akireka n'ekijja ku floor ya Parliament era n'ekisooka okuwulirizibwa. Era aliyo New York Audrey agamba nti ababaka abawererako ddala 1,086 abateeka emikono gyabwe ku Essential Motion eyo bakiikirira abantu abawererako ddala 4,000,000 n'omusobyo mu ggwanga lino. Ekitegeeza nti no eddoboozi ly'ababaka abo, eddoboozi ly'abantu abo 4,000,000 n'omusobyo be bakiikirira lisaanibwa okuba nti no liwulirizibwa ku floor ya Paalamenti, so si kusuulibwa busuulibwa eri nga Speaker ayitira mu bbaluwa nga bwe yagenda maaso okuba nti no awandiika. Ensonga eno ekyeyongererayo ddala mu maaso era tugenda kuba twongera okugyekenneenya. Wabula mu kusooka njagala nkusabe tusooke tuggyewo obulango buno obw'abakama baffe. Njagala nsooke nkujjukize omukulu Haji Abdu omusomi w'edduwa nga omukulu ono akutegeeza nti yonna yonna gy'oli wonna wonna w'osinziiridde tosuubwa mukisa guno. Ogenda maaso obeere ng'omukubirako ng'omuwerezaako obubaka ku WhatsApp abeere nga akuwonya era abeere nga akukolako bulungi nnyo ku kizibu eky'enjawulo ekibadde kikusumbuwa. Haji Abdu omusomi w'edduwa akugamba nti naye obanga ssente zaabula nga bizinesi yagootaana oba ggwe wenna wenna olyeyo nga tonnafuna mulimu, genda maaso obeere ng'omukubirako ku namba eri 0752447156. Katusooke tufuna akalango kano katono nnyo n'oluvannyuma tukomewo ku nsonga nga bwe zigenda mu maaso. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amanya n'eddoboozi Haji Abdu omusomi w'edduwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikututataganyeko, ebyenfuna byo nga biddobonkanye, naye oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankalanako, jangu kusomere ku dduwa. Okuvedda nedda edduwa zaabaawo, edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko, ekusibyeko akanyaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano, naye ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nga nkuteddeko n'akabaani, Allah ajja kukusaasira, ajja kukwanukula. Kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 751 56, ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Akyekumidde ku mukutu mu kiseera kye kimu, njagala okujjukiza aba BF Suma oba bayita aba Bright Future International Hospital, abakulu bano abakutegeeza nti eddagala lyabwe balikola mu bya butonde era nga balikolera mu ggwanga erya Amerika nga lituukagana n'omutindo bulungi nnyo. Awo nno ne balyoka balireeta mu ggwanga erya Uganda, ogenda maaso n'okuba nti nno bakujjanjaba. Aba BF Suma bakutegeeza nti bajjanjaba ebirwadde mu baana abato, mu bavubuka awamu ne mu bakadde, bajjanjaba ebirwadde mu bakyala awamu ne mu baami. N'olw'ensonga eyo gwena wenna atawanyizibwa oba asafaringa okuva eri ebirwadde nga pressure, ulcers, diabetes, ensonga ez'omu kisenge mu basajja awamu ne mu bakyala, gwena wenna ow'obulwadde obw'obwongo, obulwadde obw'amagumba oba obw'omutima, bakutegeeza genda maaso obeere nga obatuukirira, bagenda kuba bakujjanjaba bulungi nnyo. Aba BF Suma bakutegeeza nti gwena wenna ayagala okuba nti n'omanya ebisingakaawo osobola okubakubirako ku namba zino wammanga. Wabula nga sinneerabira abakola ne General Body Checkup okuba nti nno bakwekebejja omubiri gwonna gwonna okumanya kiki ekituufu ekikuluma, kiki ekituufu ekikusumbuwa, awo nno n'olw'okugenda mu maaso okuba nti n'ofuna obujjanjabi nga naawe otegedde kiki ky'oli mu kujjanjaba. Ennamba zaabwe eya Airtel eri 0700 34 31 54, ate ennamba ezo ziri ne ku WhatsApp. Eya MTN eri 0789 90 44 44. Kikulu nnyo okuba nti nno osooka okola appointment n'omusawo, awo nno n'olw'okugenda mu maaso okuba nti nno ogenda okubatuukirira. Basangibwawo ku Kampala Road, Greenland Towers, opposite Bank of Uganda, be ba BF Suma oba bayita aba Bright Future International Hospital. Kakati nga tukomyewo ku nsonga eza Honorable Aliyon York Audrey era ebyomukwe byagenze mu maaso okuyisaawo ku floor ya Parliament olunaku olw'ejjo, omukulu ono
akunsonga eyo kuba ntino a speaker Anita Among ali mukwe kubira era ali mukwe wala ababaka ba parliament aliyoni yagenze maso na nyonyolanga agamati the 186 MPs who appended signatures represent constituencies and each one of us has a minimum of 25,000 eligible voters. That is an equivalent to 4.6 million voters in this country who can determine the vote of the president. Our petition, which has met all the conditions, can't be rubbished the way the speaker is trying to do it. If she wants to rubbish it, it should be in a manner of right. It shouldn't be in a manner of writing to us. The petition met all conditions on order paper. Why is it not being debated? Aliyoni annyonnyolanga agamba nti kubabaka ekikumi kinaana mu mukaaga abagenda maaso okuba nti nno bateeka emikono gyabwe ku nsonga eno, buli omu ku bo alina abalonzi abatuukiridde emitwalo ebiri n'ekitundu, ekitegeeza nti nno w'ogattagattamu basobola okuwera abalonzi miliyoni nnya mu abantu lukaga. Chokate speaker Anita Among abantu abo bonna bonna abalina obusobozi okuditamininga ani presidenti yayagala abeerenga abasuula busuuzi muguluka ng'ayitira mu kuwandiika, kyokka ng'ate ekiteeso kyabwe kyatuukiriza ebisaanizo byonna byonna ebyetaagisa okulaba nti kiteekebwa ku order paper era kijja ku floor ya parliament. Waba ayagala kukisuula eri alinde kibeere nga kigenda ku order paper, awo nno bagende maaso okuba nti nno akisuula emuguluka. Aliyoni agamba nti newankubadde tebali kikumi ku kinnaakyo nti beekakasa nti bajja kuwangula, wabula kye beetaaga babeere nga bawulirwa, babeere nga bafuna omukisa okwogerezeganya ku nsonga eno. Kakati nga nkuzizzaako emabega, Honorable Theodore Ssekikubo eyakulembera mukunganya emikono gino ng'ensonga eno yakajja eri bannayuganda okuba nti nno bagitegeera ku mikutu emitimbagano, okutegeera nti nno Mathias Mpuuga ne banne beegabanya ne beewa ssente nga service award mu kakiiko ka Parliamentary Commission, okutegeera nti nno speaker Anita Among naye ayina engeri gy'atwalamu ensimbi mu linnya erya corporate social responsibility awamu n'ebirala. Omukulu Theodore Ssekikubo awamu ne ttiimu ye baalimerako nnyo okulaba nti bafuna omukisa okwogera ku nsonga eno mu mirembe mu kusooka. Era tujjukira bulungi nnyo Theodore Ssekikubo yajjukiza speaker ku floor ya parliament, wabula speaker n'amutegeeza nti ali mu kwogera nonsense. Kakati nno oluvannyuma kuba nti nno bayita mu mbeera bw'etyo obutaweebwa mukisa kugyogerako ne bakaka omukono gwa speaker, era nga mu ngeri eyo baali balina okuleeta censure motion nga kyetaagisa emikono 172 gyokka gyokka ogenda maaso n'okuba nti nno bateeka ensonga eno ku floor ya parliament. Kakati oluvannyuma lw'emyezi ng'ebiri ne wiiki egigwamu, Theodore Ssekikubo awamu ne ttiimu ye bagenda maaso okuweza emikono egyo. Ku ttiimu okuli a Joseph Sewungu, Sarah Opendi, Alioni York, Odria, Patrick Nsamba ne uye kenyini Theodore Ssekikubo, era ne bagenda maaso okuweza emikono egyo. Wabula ate oluvannyuma mu kaseera ako kenyini nyini we baaterayo okusaba ensonga ejje ku order paper, ate n'omulamuzi asingiza naye we yagenda maaso okusalira omusango ekintu kye beemulugunya nti oboolyawo kino kyali kipange okulaba nti balemesa censure motion okujja ku floor ya parliament. Wabula Alioni York Odria awamu ne Theodore Ssekikubo olunaku olw'ejjo era bagenze maaso okuba nti nno bongera okwemulugunya nga bategeeza nti ensonga eno eyina okuwulirwa, erina okujja ku paalamenti, tebamanyi lwaki sipiika agezaako okugirwanisa. Aliyoni ku nsonga eno era yagenze maaso okwogera bw'ati nga tukomyewo ku byabaddewo olunaku olw'ejjo, agamba we aren't 100% sure that we will win, but we need a debate. We want to be heard. Why are you not being neutral? What is the problem with the speaker Anita Among? We demand our petition to be heard on this floor of parliament. You aren't going to lock down Ugandans. You aren't going to lock down the institution of parliament in this country. You aren't going to do this. We aren't ready to witness this in history. If you fight to be part of it, I am sorry for you. Alioni York Odria yagenze maaso n'agyongera n'okuba nti nno alabula ne deputy speaker omukulu
Thomas Tahebwa nga amutegeeza nti no ensonga zino yandibadde azeewala n'agezaako okukola ekyo ekituufu n'atalabikira mu bitabo ebya history mu bitabo ebyafaayo nga abagenda maaso ne banyigiriza ekyo ekituufu ekyali kiyina okuba nti no kikolebwa. Ensonga bwe zityo ezimu ku ezo ezatambudde olunaku olw'ejjo mu Paalamenti wabula nga bwe nkutegeezezza omukulu ono ensangi zino yeegulidde erinnya mu ky'okuba nti nno avaayo okwogera ku nsonga ezo eziruma Bannayuganda mujjukira ng'ayogera ku nsonga z'ekiteezi ng'ayogera ku nsonga eza parliamentary eza regional parliamentary sittings awamu n'ebintu ebirala bingi nnyo bye tusobodde okuba nti nno tumulaba ng'ayogerako. Nja kusaba mbeere nga nkuma waneeno wabula mugende maaso n'okuba nti nno mweyongera okusubscribe binga okulikinga okusharinga awamu n'okomentinga ku video zaffe wano ku mukutu ogwa Point Media UG. Kambere nga mberekereza mubere bulungi era mweraba.